Basize mutya muje bale kuje mutusa kengalo mbalamu sako ne chamse chenja bro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwe bale kubanga mugobera Uganda lifestyle. Nze Salina Sif ndine segawa Murshid. Nuna kulwale wetu tutambude. Kakati mukasera kano. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Tumade toliwo. Wendi kuliza nye bigambo bya makuru. Wendi ngoko maobu komi. Mbade wendi. Okay. Kale, mbade saba obuzo kwa uliriza oba agenda maso no kubanga tole ka maso. Then mbanjuli de atewe olwaleero. Mbalamusiza ko mwenna abyokumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Mwe bali kulaba. Usana okugoberera. Amanyanzi segawa Murshid. Yes. Ili adokita ateka tiwa lileka. Uba mwidili. Engineer. Kaneo fusa engineer. Ndi engineer, sebo sifuze ufuze. Oli dokita, oli engineer. Ndi engineer. Echo chimanyi? Unu ntabula na webintu. Ugufuna sento ngame ntisigawa. Jangu tuzimbe wanene nyuma. Mbade nyagaro soke wakakasaba atunti ofa echari wu. Ofa ye echari wu. Boba, bachi manyi? Bachimanyi. Yes, bachimanyi. Bachimanyi. Okay. Ofe echari wo. Gwemuru kaka sojira wange echata ambu. Manyati ofe echari wo. Ate. Namwe, abawe demu amanyi. Baga mbaba bili ya bili mwe. Walu wabaga bili ya bili mwe bili wabafe. Tunajira bako. Kati, chitukendo kukola. Kasa tunayingiza we mwuru kendala. Mpia. Ndo uzanga. Tuba gamanti. No. Enjelu. Tena basi ensebuka. Na yewe sense bukira waliwo atenu eja ateja eriwo atera na yewe sense buka neva one tudda kwene eriwo alenga nayo tujifunira endala kugamba twali kuganya eno kuvaho ngati wali ngati wali eno wevawe nongeddawo eno wevawo ngeneddawo yes ofe chariwo kunoti musanvu noti emu chenda mukaga nkaga munana atanu bibi iyi namba je bayita nayo manya namba ya mchara omutwe. Yani. Ya mchana huu. Njikusome. Njikusome. Kubanda beyo ojina mutwe. China ganti sende ziku singi lwa mkwana. Sende bisinga. Chintu wechiba chinkwa atako. Nchiwa nyu hudi. Chere za nituwa wanga mchala wanga mkwa atako. Na imu hudi. Namba yerichi. Njikusome. Gwe. Gwe jisome tukakasente ujimanyi. Nja jite mamu naenga soko jisome. Haliwa chimbo. Tojimanyi sana. Mwai namba ya mchala wa. Bae na njizu njenye namba satu mutwe. Ya mchala wange. Ya tata wange na mangi. Ndala sizi na mutwe. Hiyo na hito jimanyi. Yangi. Yangi. Katutuzo utamanya chicho. Anyway. Atatukenda hito. Mwani siga uzija kumula. Siku kumula. Kakati mkasera kano. Waluwe nsonga. Njagala tuogere koko watu ebuze koko njagala soke tuulire edobozi lino omuntu ali mukwebuza agamba nti mutufu nsobeddwa nkole ki nina abantu basatu bensuubira nti basobola okuba abeesimbu oba abeesigwa singa mamba aweereza ssente zange okuva eno gye ndi okunkolera bye bankolera oba okuzinterekera naye agamba nsobeddwa nondekaani ku baana abasatu bwe mbakola ki bemaze kwasa kubano nga kuliko tata we amuzaala sawa mekasada owakubiri nga kuliko muganda we seka watozi ja kumulamwa kazoke maleo owakusatu nga kuliko seka wabadeji owakusatu nga kuliko bosi we oba eyali bosi we nga tanava wano wabula nga bonna abeesiga era nga bonna ayagala okubanga tempo ziyali wesize wadde omuza saa ziri saa munaye dakiika ana kakati ku bantu bana basatu omuntu yeebuuza ani gwe mba neesiga okuwa ssente zange kasooke tuleka odio kano then tukomewo segawa otaanye ku nsonga eno Mr. Segawa gye baleko ssebo tukwebaza ebirungi byetukulu Yetukuliirako bambi otuwa ku magezi ffengaffe abaana abali ku kyeyo munnaye ndi ku kyeyo eno nakamalayo omwezi gumu ng'enkwata gwakubiri naye nzize nkugoberera ku sitole z'oleeta abantu
Nani sababu mpe kumagezi. Nina umuami. Nina bosu wange yali ankozesa. Ewaffe eyo mu kyalo. Nina tata wange. Naye buliddwako omuntu gwe nneesiga. Ngamba sente zange. Nziwani. Omwami agamba. Sente zijja kutuukira ku akaunti. Omwami agamba. Sente zijja. Nze zimpe. Nitugenda zikolamu ekyamakulu. Ono yali ankozesa. Ewaffe egombe. Angamba sente. Nze kuba nze yamugamba. Njagala kusindika ku sente zange ngenda kukola ki. Ozinteerenga ku akaunti. Nangamba sina buzibu nze. Waera ekituufu yali ansasula bulungi. Nga mwesigwa talya sente za muntu. Ngamba ekyo ne kiggwa. Nja kweyanza nnyo nga mumpadde ku magezi ago. Nja kweyanzira ddala. Kati n'ekirala nabuuzizza omwami namugambye sente ngenda zisindikira Mr. Kaggwa. Najja kumpeerako ku sente. Nagamba, ate namba gye wangamba nti gye ogenda osindika ko sente. Kitegeeza mama abaana tonneesiga. Namugamba, nkwesiga. Kikuyisizza bubi okusente ozisindikeyo. Nagamba, manyi ye tayogera bingi, n'asirikawaawo. Nemugamba, kikulu abasajja mwefuula. Nja kusindikira sente zange, sente zange ate mudde muzizanyira mu nsonga ndi eno mirimu gyo mingi. Mie, kati ndi wano, binsobedde, ngamba omwezi guno we gutuuka sente nziwani kubanga, bintabudde, sente nziwa omwami, anzimbire nyumba nga gye njagala, kuba njagala nyumba, nkoze ntya. Kati ne taata, ayina essuubi nti ngenda musindikira sente. Kati Mr. Segawa, nsaba n'abawuliriza abamu. Mumpe ku magezi ze ku WhatsApp mbeerako. Mumpe ku magezi nkole ntya. Bwe baba mpadde sente zange ezo nziwa omwami. Omwami yali tampisa bubi. Ate era n'ebirowoozo by'alina si bye bibi ennyo. Tinja kukola kino nkole kino ngamba nnyinza osanga omukazi yawasizaamu mu sente zange omukazi. Anayi mumpe ku magezi kubanga abinsobedde. Wenazi sindikira omusajja tata jagamba, lwaki wasindikidde omusajja? Banne mumpe ku magezi. Mr. Segawa n'abawuliriza abo, banne mumpe ku magezi. Nze nkulabira wano ku YouTube. Wagala nnyo. Kimanyi, Mungu ng'ampadde obulamu gwa jjo n'okunkima ku kisaawe kubanga. Nkulabidde ku YouTube naye bambi, nsanyusizza by'okola bambi, weebale nnyo, weebalire ddala na tutaasa ffe abaana abali ku kiyiiye. Naye tusooke twebuuze, Segawa. Essaawa ngikuwe? Nedda, agaba neetaaga okumanya essaawa. Ng'obuzaaze? Essaawa ngikuwe nga bwetunuulira. Sinaako buzibu. Kaakati, mu mbeera eyo, Segawa, twebuuze mu kaseera kano. Omuntu oyo asobeddwa oyinza kuwanga omuwa magezi ki abantu abagambye taata of course taata abawanjawulo abamu muganda we tuyinza mubuusa maaso asobola kubanga naye amubeeredde mu mbeeremu endala so ng'ate yali bosi we naye nga mbutuufu mwesimbu mwesigwa yali amusasula bulungi yali amuwa amagezi ng'amuzimba mu buli kimu agamba neesigaani kuba n'abantu abasatu okuba nti nteresa oba mpa ssente zange azinkoleremu ekyo kyemba mugambye n'abanga n'akituukiriza. Neeyanza omukisa ogumpeereddwa. Kale nze kye ndowooza mu bantu balina okwesiga okuwa ssente ze yaliko bosi we. Kuba mulidde ng'agamba bosi we yali amusasula bulungi na buli kimu. Maama anti nga wayagadde okuwa ku magezi. Abalabi tebannaba kommentingamu ku magezi. Kyalina okumanya nti yaliko bosi we oyo akansolingi. Akansolinge yaliko bosi we. Oyo kivuji ekyo kiveewo muganda wange ekiseera we wakolera bosi wo embeera esobola okuba ng'ali nteefu ng'era eri bulungi naye mu kiseera kino eno tomanya oba tomanyi bulamu bwakola ki kati waba ng'alaga nti naye ayinza okuba ng'ali interested takirinako obuzibu
gukumuza lesa sente teri alumirwa ngata ina chigendero yes osoro kunteza sente nga siganti teri alumirwa ngata ina chigendero that's one ichuma nayo gana muchimanye tyo muntu bagamba nti yale tanze kolere chinelo ne tatawo akulumirwa bata ina abaina chigendero anti kati tata oyina yakonsoringi bwemu oye tosobola kungamba nze kwa ekizapo family ya fefe nina tulibazimi abasinga obungi olira na ye nze bwekera kumacha nemfuna site Rose Construction ne kwata site ne bakanti kati mugenda kuzimba wano nenga kati eno site ngenda jiddukanya na mukuru wange oba nono muto wange tata nanyiko lokuba sikozeje simuyise kola kiregeza ai nengeri jaba dagala okuneta sizamu abayagala ko sikweta nedda omuzaddo mutufu omuzaddo mutufu ina kuwabula mwana we kuchecho kola wabula tena kuyagaliza nti tata baba muzimu tosoba muwa mulima osoba nokugumuwa naye mucho bwemba teni no mulala gwengu wadde nensembe zomulala tata taina kunjogera tata ina kuchika nsingo omuchara akamba tata wa mumanyi bwatazi muwaja munyigira muzadde kasoba nogo omutima oguli mwaku akasajja nti lwaki omwana takoze bwati aha batata banji nyo abakoledde abaana baabwe abazi ne bamuzimbira ennyumba kulambula poloti n'ebirala naye tata kasaba amweyengerigeri baida waba abaana bagende ebwetu nga tata we abadde Uganda faini nga muberedde we ekisaanidde naye manya nti fe abasajja n'oba n'emyaka nkaaga oba nsanvu oba ne demands nyingi osobola okuba ng'okyegomba okugenda outu emyaka nkaaga lwakuba nti ebibaala baabigala mwaberangayo nabo asaberangayo but twabayitangako n'osanga omusajja ngaali mu parking ali mu motoka asirise myaka 8 kudda waggulu bansanvu kale nkaaga ekitundu nnyo naye nga aswamye ogalengera akana kafumayo bwe kati owulira bulungi nnyo kayisoge mmotoka luga yi driver ki sebo tulaba futu bayanga driver akyali myaka nsanvu walabe ko driver awa myaka nsanvu nga gwe mulimu gwe kale jebali nekyemanyi batono ne wano mugwange nayo ga nomusanga mukadde nagenda nakana ka myaka 2 mwechi zenalikawo ku KFC awulira bulungi nnyo side zo waneno ku kurubaga road omusajja ekitone nnyo myaka nsanvu mukaga naingizo muwala ngomuwala ayamba dorugoyi lukomeno waguru kibaita mini mini erina tayarina mini chokka ngeri mini era singa katundali yanvamu ntingezo banange no omukazi oba nane empi nalifunye olokusamalirira tokuba kwanza amija muganda kuba kwetegereza netegereza nga setegereza nti lwaki omukyalo ono anyiridde no bati nga neewunyansi gwe nali neewunyansi sali wewetegereza omuvubuka ku airport wabadde weewunyansi oba wewetegereza omuvubuka ku airport wabadde weewunyansi oba oba oyogera nange abantu balowoozesa nti sikumanyi naye nze nkumanyi gamba bali walimba bali sali wali nange nze tonimba wali nange nze nkumanyi ebbanga lye ntambulidde naawe n'abatambuddeko naye bakujulira kati nali mutunulira lwaki kati yogera nali mutunulira lwaki simanyi we yali akufaananidde we yali akutunulidde naye lwakuba nti nze kyensinga okumanya nti ebitonde ebikyala bikumalamu nnyo kyenkumanyiko kati kale ebirala simanyi oba waliwo ekigendero ekirala oba olina ekirala kyewalaba naye kati nze ekyo kyenkumanyiko kakati ebirala sooka obyogere oba kiwamulamu kyoba oyogera naye nze ekyo kyemmanyi nga nze kati tugende maaso siyamba nko musajja yenna siyamba nko musajja yenna nzijukira
oyinza okuba muyambako naye batono lwaki ogamba nti ekitonde ekikazi kimala mundaba njogera kyenda nze bola sirimba siwayiriza sitemerera bigambo sisabuka bye njogera mbimanyi nti weba abakyalo yambye kikumi abasajja baliko bataano andi kati sali ekitali kibi tokinnenyeza kubanga tokinnenyeza kubanga kubanga nze abakazi batwalanga ab'enjawulo kubanga batuzaala nze kiri nkyogedde bwogezi nti oyina omukwano mungi omukyalo oli yayogedde nga yeetaaga magezi tugende maaso tugende maaso nga yeetaaga magezi tugende maaso segawa tugende maaso ondaivatinga byonna ne bibula kati bibuze kati kaya kati sali ogambye bosi ya amujje mbirowoozo taata naye amujje mbirowoozo ensonga wadde okyaziwa ezijjisa taata mbirowoozo taata gasolaga nti oyinamu obutaya okweyagaliza kitegeeza oyina ebiruubirirwa ebirala njagala nnyo taata aveeyo ng'awabula awabula taata yali badde ayogera bino nsali kugambe nti abasajja abo kasobulaba ng'ayagala nnyo okweteeka mu position manya nti yeeyagaliza bangi ndi taata mulungi oli taata mulungi n'abala bataata balungi abali eyo naye lwaki ogezesa bannange nze kati kuwa example emu nze okuyamba owa famire yange nyamba mukwano gwange yes okuyamba okuyamba obuyambi yes sigamba nti oba kuwola oba kibabula kuyamba yes nze awa famire yange sibayamba mbabeererawo mbabeererawo anti era obaoyamba byawukana sali bw'oyamba in most cases oba osubira return leka malayo sebo kati sali mukyendegeeza in return kankuwe in return kasoke malayo obudde bwasali sweba abantu bazze kuwuliriza nze kale malayo walabe nga bikuzitoyeeko malayo neze kale kye badde mbuza byakuzitoyeeko kati malayo kati mukuyamba kuneeno waliwo ffe abasiraamu gye tugamba nti tuyamba lwa lila lilahi kulwa allah nti muyamba allah ali nsasula kitegeeza eritaani gyokola ki gyoyagala gyoyagala then obeerao n'abayamba lwa bizinensi n'agamba nze kannyambe abantu bategeera ti n'omutima omulungi basobole okujja okumpagira oya bulungi nnyo then obeerao naawe abayamba nga yeetaaga kigambo kimu thank you anti return yeyo gyasuubira gwetobaiwalayambeomuntnatasiimagwetoyambanga abantu mwenna muli eyo omuntu enainainaina yali ayambe ku muntu n'atasiima wadde tuyamba lwa katonda omanye engeri ekiwulikika apaana abantu babadde bayamba sali abantu babaddewo ebbanga lyonna nga bayamba naye abantu mubatamizza okuyamba lwakagambo aka neyanziza thank you omuntu awulira nti kyakoze kyanjawulo omuntu awulira nti kyakoze kirina kye kikugaseeku era bw'otamwebaza n'omulana atamwebaza ngaabivaako agamba nti tebasiima kuba otebaza oba tosiimye tuyamba lwa omuntu gwenjagala omuntu ayambe anti njagala omuntu gwe bayambye olwalillahi nga bwogamba oyo abeere nga muzibe kiggala nga tasobola kuwulira tasobola kulaba naye omuntu ng'olina amagezi ng'otegeera bannanga abantu bano abatuyamba abantu bano tubazeemu amaanyi omuntu atuyambye aba akuyambye mugambe neyanziza neyanziza kimala osobole okukolera abalala ekkubo mbadde kuki
obadde kuyamba. Yes, ojifuna. Nti baganda bo obabererawo abantu abalalo bayamba. Yes, nze muganda yamubererawo echo. Mbadde tuddeyo wali. Ku nsonga ezigisatata mubere. Kwanga kituvudde. Kale tata kino ekintu asooka kidde bali. Kubanga ekisooka genda de sente z'omwana. Sibo na ati basi. Sibo na tuli kuchino. Tuli kuchino. Agenda zilia. Elato zimuwa. Wabata mwesi gata zimuwa. Ni wabata mwesi gata zimuwa. Atu wabata mwesi gata zimuwa. Nzenda bide wala. Kati ya zimuwe. Tunadamune tudanga tuli na minanga. Wabata mwesi gwa. Mugamba zimuwe. Tazimuwa. Mugamba zimuwe. Wabata mwesi gata zimuwa. Eo ya mufisi. Ati wana malo mubanga inakude wachitawa. Ani ageno mubagwe. Ati nzi kwa gendo ziwa. Ati chichu. Racho roozante kwa gendo mubagwe. Mwaza kwa gendo ziwa yemwe. Ani kwa gendo ziwa. Sinda manya. Yes. Ainaba ntuba sati. Ah, ah. Kukulia soka na wukwe. Kukulia za gendo ziwa mkanda we. Kati. Bawa ya gendo kumkanda we. Banda angenzi mbabu lida bine bintu. Obwesi kwa mubantu. Chizibu nyo kumuto mte kama obwesi. Nizo kute kama obwesi kwa manje chava. Na wakunte kama wensi gumanchi uchakola chichaba. Siwe chidi. Okubanti tuwensi gangana. Kati mwana wa mama, mwana wa tata. Zinani mwadiva hizi, zisende zinemu. Zimeirenga wanalabe taka ilio msika. Mtijiba nalibadi minisweta basatu wana. Yes. Amele nalibadi minisweta asoka. Nga sobalo kubanki nga sente. Na chusemu. Uo kubilinga na yaso kubankinga na uo kusatu. Amanye tino guno mwezi sindikidono. Guno sindikidoli na oli. Achuse chuse mbwa ato. Obanga ngamba mkuumba umba. Oba mkugata gata hivi gambo vyo. Nti abantu abasatu bali na. Wemanza wentegede. Mtuo guango munafuzi majisi kwa amani. Nti abantu wanabasatu bali na. Bonaba kozesi. Neda. Tata yakula zeda. Nti unu wanama nyanti. Kati ayina nomu ya laguawa. Achanyiga. Hachanyiga. Uyo mfu. Ainaba tuwa satu yesi gaa. Abo bia baroza. Abo bebe sowa deyo. Ida yeba amanyi. Kachibani ya baino kunoi. Jebali ya amanyi. Taina mamu. Wata mugende kazo kwa tayo. Oba. Mame bitu ni wabala kingi. Tamitebina. Katika wankubuli di. Uchimanyi nga. Ya amu na izi. Ize no nyiza no tani kao company. Ya amanyi tuwa besi. Nga nina abantu abesi kwa mkampani. Usumi lo baruma. Abano no baba. Igwe. Nze. Hii. Nga chini. Aba kozi baba no metuke endo bena muna buo. Abesi kwa. Bwesi kwa and co advocates. Sarina sifu. Nga tukula kutaka, tukula kusimba. Tukula kusimba. Aba kala usindika sindi. Zituke mikone mirunji. Petu ina wanena abantu. Awa solo zitu usa. Tuo zitu usa. Sini kiasa ndo ya mungu. Kujia kunga ya jimpani. Jambade njidia. Nijia tambade suwa jidia. Kale, nge yotufude wa nangi. Chanyi zo bagamba. Ntibana katibana wana wana abantu. Zenda vya dala. Wai zo bati wali mnamo. Wait it easy. Ufuna abantu kaba satu abalala. Boso uwa sendizo. Nacho kubidu wa chula ganyonti wina sendi. Hawa taina ngeja za chikwe. Abana baka haba. Ngube sabo umbe umbe. Mbumbe umbe. Ngowa amagezi omuntu ono. Ayagalo kuyambiwa. Akolichi. Mtu ya itago kuyambiwa. Taino kora chirichimu. Omululu kusenteze. Afuno mtu atagulina. Wajimaji soboka. Nobo inawe mikuwa. To kufuata mtu wa mtu kwa wadovu na njizwa eva kwa sindikila. So sindikila kono na sindikila kono na ule. Tata janyika wanama nyanti umana kati ya kola. Azi sindikila mwana. Niyati ya tuinacha kola. Mwane kanyi ngi. Kumoja musindikila nore musindikile. Agamira wa chize kanaka kuno mwezi sikeli. Ndabo ya kola. Atajukira omuntu buli wamu mu opportunity abeerawo nga asabirira agamba singa afeyiringa. Tato ganye muwa sente era agenda beerawo nga agamba
kale singa gwazi wazilya ne jusa namba ya singa yali badazi wanze zizi zibera wesa so yes so kati lwacho nonoza bossi wo yali akozesa oba yali muntu we ibibugwa bimanyi mbuzi za bubuzi zisimanyi tumuno noza muleke traina sendi okay. Yes, awacho sekawa agemagezi gageze masino kubanga kuwa agambye kuzisa abantu abenja uru basatu babiri bageno kuyamba ko kuteke sente zo. Nagamati awesige omuntu omu wenzo kuchifuwa ngo kiza munda. Bigambo bi ndozo biulide bulungi nyo. Actually bigambo bino abantu mba kitwala anti sekawa agambye. Kitufu obo agambye. Naye ati uli wademo gamati Sika wachanga ya sija chikole dako. Zika mkole chikole. Kati njoke la bifu. Sika mtu njoke la bifu. Buli mtu haina endowoza hii. Nente gira jate gira mchi. Kati ujemu gana chitata. Kati njoke de kusaidio chikufu. Kati ujini za. Benjoke de kusaidio. Benjoke de kusaidio chikufu. Benjoke de kusaidio chikufu. Walua mtu ajo kugamaze tata wangi. Kati kukwe. Benjoke de bitufu. Sika wali ndako. Walua mtu ajo kugamaze tata wangi. Mtufu yebulichimu. Ilai kamara vyona. Katinga umgawa ti mujemu yeje kitwala bulala chengeza ko gamati gwe kole echo cho ulira nti che chikujide wabula uliriza nyi bigamino ojemu gwe chola banti che chikujide wacha tabitwala byo nwacha jamu mubere bulungi mwera assalamu alaykum.